Tuli basanyufu nnyo ddala okutuuka ku lunaku luno kwe tujjukirira n'okujaguza amatikkira ga Kabaka ag'omulundi ogwa 31. Twebaza Katonda olw'obulamu bw'atuwadde n'obujjanjabi bwe tufunye okufuna mu nsi ez'enjawulo. Twebaza abasawo olw'obujjanjabi ate era nga bakyatujjanjaba. Weewaawo obulamu bwaffe bweyongedde okutereera naye olw'embeera n'ebiragiro by'abasawo tetusobodde kubeegattako nga bwe gubeera bulijjo. Twebaza omulabirizi w'ennamirembe Moses Banja, Dean wa Lutikko n'abaweereza bonna abakulembeddemu okusaba kuno. Newankubadde tetubaddeewo nga tuli ebweru mu kujjanjabibwa, ebintu byonna ebibaddewo tubadde tubigoberera bulungi. Olugero olugamba nti enkuba eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira ezenkanya emyoyo, olugero olwo lutuukiridde. Bulijjo tubakuutira okwegatta, okukuuma n'okussa ekitiibwa mu nnono n'empisa zaffe. Wano omulabe w'ayinza okuyita singa tugayaalirira ensonga zino. Embeera gye tuyiseemu mu myezi egiyise eviiriddeko abantu abamu mu butamanya oba mu bugenderevu okuvoola n'okumenya empisa y'ensi n'okweyisa mu ngeri etusaanidde. Bakoze ebintu bingi okuubisa abantu baffe ebikwata ku Nnamulondo n'Obwakabaka. Kino kya bulabe ddala. Abantu abo musaana okubeegendereza ddala. N'olw'ensonga eyo tujjukiza abantu baffe ensonga zino. Ekisooka, Kabaka alina emisoso n'enkola egobererwa ng'atuula ku Nnamulondo, era Kabaka talondebwa bataka abakulu ab'obusolya. Abataka ab'enkizo bamanyiddwa bulungi, nabo beemanyi era bamanyi n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Ensonga eyokubiri, Kabaka alamula Obwakabaka ng'ayambibwako Katikkiro. Ye Kabaka yennyini gw'aba yeerondedde era Kabaka taba na musigire. Ensonga eyokusatu, mu nnono zaffe Kabaka alina eddembe okuteekawo oba okudibya empisa ezimu okusinziira ku mulembe nga bwe gubeera. Twebaza abantu bonna n'okusingira ddala abavubuka baffe, abo bonna abali emitala w'amayanja olw'omukwano n'obuwulize eri Nnamulondo. Kisaanidde omukwano ogwo gukuumibwe era gulagibwe nga mulimu empisa n'obuntu bulamu nga bwe kimanyiddwa okuva edda n'edda. Twebaza abantu bonna abeetabye mu kusaba kuno era ne tusiima nnyo omulimu ogukoleddwa abateesiteesi. Mukama abeere nammwe, nsanyuse nnyo okubabuuzaako.